أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nakubajjo twalabye aya eyokuna kutwakomye. Allah subhanahu wa ta'ala uyatugambidde a'udhu billahi minash shaitanir rajim ma yujadilu fi ayati llah, tewali bayinza kuwakanya kukuba kikuba ku mateeka ga Allah. Allah alese etteeka nga bwe twagambye eggulo, ne wabaawo embeera ey'obuwangwa, ne wabaawo embeera ey'obuntu ng'ekontana n'etteeka lya Allah. Omukkiriza agenda n'etteeka lya Allah, embeera ey'obuntu ey'obuwangwa n'agiwummuza, okuggyako asobola okulemerako ng'akontana n'etteeka lya Allah. Agambye illa alladhina kafaru, okuggyako abaki? Abakafiiri beebo abalemezaawo embeera ekontana n'obusiraamu, ekontana n'amateeka ga Allah, bo ne basigala nga bakulembeza kiri ekikontana n'amateeka ga Allah, etteeka lya Allah ne balissa ebbali. Allah n'agamba fala yagururuka taqallubuhum fil bilad, munnange tekusiriwaza embeera abatakkiriza ennungi gye balimu wano mu nsi nga batiba. Allah ajja kubawa okutiba. Musiraamu embeera eyo ey'okutiba kwabwe n'okulya obulamu n'okubweyagaliramu tekusiriwazanga n'ekujja ku mulamwa. Abantu abo abatiba batera okuba n'amannya mu society ag'enjawulo. Buli society wane waffe mu Buganda muyinza okunyambako, abasinga obungi muli bavubuka mugamanyi. Singa oli akuyita embwa, eryo linnya ly'abantu abatera okubeera abazibu ku mateeka ga Allah. Embwa eri erina ssente, eba mbwa kirungi. Webakuyitanga embwa ng'omanya omugezi, oyo mwana mugezi, ng'omanya oli kukabi. Eryo erinnya si ddungi mu society yaffe ya Buganda. Yoyo omuvubuka mugezi gwe, bw'oba ne ssente ze ng'ozinyweza, obugezi obwo si bwe bugezi bwe tumanyi, obwo bugezi bwa kivubuka. Baba balina amannya sereebu, bwe bakuyitanga sereebu ng'omanya be bali b'obulamu. Oluusi beeyita biseki. Biseki kitegeeza gini wakisawo omuvubuka amanyi mulembe ogutambula. Seki wamaki kiki? Tiwajja kubaayo ebyana biseki, kitegeeza kiseki. Kati ensi mugenda giwangaliramu mutyamu. Nze musajja mukulu manyi seki, buli mwana mukulu manyi seki. Sayoso wamma tuyambe taliwo. Biseki biba bitiya. Ebyo bitera kuba si byangu ku mateeka ga Allah. Amannya baba n'amannya gaabwe. Ekyana, ebyana, olwana, ebintu ebiva mu ngeri eyo.
abantu ng'abo bw'obawuliranga nga baboogerako ebintu ebyo abali b'obulamu amannya gaabwe gatera okutambulira mu layini eyo. Layifu gye balya obulamu bwe baliko obutiba muno mu nsi tebukusiriwazanga gwe akyalya muwogo ng'osaala. Funye omuwogo gwo n'obuugi bisimillah allah akbar obanga asala ente sigala ku muwogo wo. Allah agambye nti tebukusiriwaza obulamu obulungi bwe balimu. Waliwo gye mbateegedde baleke balye layifu yaabwe. Eyo enkola ya Allah. Omusiraamu oluusi ogenda n'obeeraawo osaala osiiba naye ng'obulamu bukoze ki? N'otuka okulaba omusajja tasaala tasiiba naye emmotoka akyuse eno neeri noga neesekana ngenda bivaamu ova mu biki olowooza mbu naawe ogende ovuge zihama ateeka bino mbivuddemu tebifuna. Tetuli mu busuubuzi so nga tetuli mu busuubuzi. Obusuubuzi bwaffe ne Allah tijarata lan tabuura. Obwo busuubuzi business talina loss. Naye bino byolaba si busuubuzi bali cross. Allah atugambye nti nywerera ku mulamwa. Obusiraamu tebupimira ku mbeera gy'olaba ku bantu otuuke okubuddukamu olw'okuba oli bubi mbu naawe ogende mu bali abali obulamu. Kadhabati baalimbisa dda qablahum abaabasookawo. Abo si be basoose. Abo boolaba bali obulamu bali mu bisinde by'abali abaafa. Naye bali abaafa be baddira mu bigere baaliko obusungu bwani nabana bwe bataakyuse kudda eri Allah byayagala be basika baabali. Naye baatiira kababulye batya kabuwume butya ekiseera kijja bajja kubuleka. Naye ultimately babeere nga bagwa mu busungu bwa Allah. Bafaaneko bannaabwe abaali abajeemu abaabasookawo okugeza nga qawmu Nuuhin. Abantu baani? Abantu ba Nuuh ye mubaka omubereberye ku nsi kuno. Yatumibwa eri abantu. Musajja wattu n'atoba nabo emyaka emeka Allah gye yatugamba? 1000 sanatin illa 50 ama. Emyaka 90 mu mmeka? Naye wallahi siyawiza abantu 10. Naye ekyo Allah tekyamugaana kutaasa abatono n'azikiriza abaki? Beera mu batono togenda na bangi. Ebya Allah babitegeera tebatera kuba bangi. Nywerera ku batono abaaja mu lyato olwaleero katubbe ekifaananyi. Singa tuli ku mulembe kwa Nuuhu alayhi salaam nga ffe tuliko kati olwaleero walirinnya eryato tusituke tuve wano tugende wa Nuuhu mutuuse wali badde mu lyato kwe abantu bali 8 ffe tuli bameka wano kyekyo kakati nno abamu ku ffe tebaali baddemu naye simanyaani lwaki emyaka 9 mu 5 bantu 8 twebaze Allah ate atuteeka ku mulembe gwa Nuuhu ne tubeera ku guno ate tusaba ku guno tuyitewo kadde wange masjidi janna ambao binafsi pesa sana wacha kumacha na kwa kali faile ngaji kabwa haji kabwa kumkamate na
abantu muri mu process ya kufuna tamba ya mukadumi wange alipata katika Qur'an oye obuzi batitayina kaja bila Muhammad tolo gambo na kuwajja kunya kula iko muti saba ali Muhammad ni barkaza utamdaji niba kwa ni mudawa kitabu kile pekee jambo hili kama yuko tunaje bafanya kama tunafunza kwa kitalo ala maya bila kubuti ugaye kubutubuzi wana ala agamba yakuna yakuna baada ala agamba yeye wale tunaambiwa ni mabaki ala hadihukum sawa tuwadio ala ina agamba jambo ya mpeto na basi mwabaki mteno ruarero omusijwe mkiyana bakole ku machamu je wano mbawesu wa dino kumele basi ni ali ala agamba ala hadihukum baraki ala tijara chobo zikigobe tete ile dubara yawa yaga kuna bidai ukidani wa barato kwa tijara hiyo na kwa pia kujana wa mtamuni wa nyingine ya kuti ni mtu kitabe sasa ndio kwa maana kwa hiyo ajali alate kulio mumare samu jazakallah ndio tuanze Allah akbar naam tukomeo twebaza Allah atatuteeka ku mirembe emirala n'atuteeka ku guno nga ddala mu butuufu twali tufiitingira ku guno kubanga singa tetwali ku guno mu butuufu tuba tugambye nti Katonda yatulyaza amaanyi omulembe gwa nabbi twali gusobodde ng'obaga yejjambiya n'effumu n'akasaale nga mutemagana nnyama ku nnyama twali siraamu sekwe abyokanga n'atuteeka emiwala ng'obusiraamu tubulabako tayiri yokka buli bwali bukambwe era yabulondera ababusaanidde naffe n'atuteeka mu 2016 omulembe gwe tusaanidde naye tukozesa obudde bwe batuwadde kubanga buki butono tuli ku myaka 2000 mumbeka 16 jukira nti wali 2000 mu 10 sima kubi abiri abafiira mu 10 ekyo 15 10 ekyo 16 10 ekyo 17 tuli mu 10 ekya 14 oyagala oba toyagala ekikumi kino kyetulimu ffenna mwe tugendera kino kyekyaffe kino tekiyinza kutuleka kino ani ate nnyo Allah agamba nti kinze nsobola okukiyitamu wanika ku mukono tukulabe mukonyeemu kino ekikumi kyoli atubala 16 mwe tunaatuukira mu 91 12 92 mibiti wajja kuba mufaana abeera waayina linnyo neeri nga go kaagenderwa gaasaalirwa dda yongera ku gyoyina naye gwe obwongo bwe bukujjira nti 2000 ye mu 10 ensene beefuddewo mbulukuba oli wa bbeeyi nnyo naye olowooza seeka eneebyawo nze nenfa neesigalawo Allah agakamtaraku bimeka abalina ssente bye baaleka min jannatin baaleka ki ensuku samba z'amajjaani genda wano ejjinja olabe samba z'amajjaani samba z'ebikajjo gwe ku nsi bwe bagatta ssente z'olina gwe nga bazigasi tezigula amajjaani ge bano galunaku wali ezaffe zonna ono nga bazigasigasi ezisasula abakozi b'amaduba mwezi naye Allah bw'aba amutwala talina njawulo nakutwala gwe naye Allah yewe tabitunulira aya naga fama bakata alaihim bwe bafa eggulu teryakaaba bafanga gwe tetuna kyetuzitowa tukolere mu budde ng'obudde tebunnaba kuba bungi nga tewali kyakukola
nga tewali ayisobola kuyita nti haji zukko osaali zukko oli emmere yino budde gye buli ng'oli mu ddiiro kolera mu budde bwo ng'akadde tekannavuga naye buli omu alina essaawa y'akadeeke. Allah agambye bangi abaaliwo ne bajooga bannabbi baffe gamba nga qawmu nuuhin abantu ba nuuh wal ahzaabu min ba'dihim ebibinja ebyajja oluvannyuma lw'abannuuhu tomoni kiki biyitirivu waliwo ba Ibrahim waliwo ba Lut waliwo ba Ismail waliwo ba Saleh ba Thamud ebyo Allah tayagadde kunyumya bakaruna bafa ng'oleeta bakasimu abatta abanene bakazini bamunobu mayombo ng'oleeta abakubi ba chapati abakubi b'amatafali ng'ow'amatafali walibadde weefaako nnyo kubanga edduniya oli ku buzibu ate bongereko bwakhira omuntu ekukwokyedde ku chapati ate bakwenda guli kiriza okome kugwa chapati okwesigiri naye eri obeere nobo mayombo obeere kazini weeri wano oba ebintu ebanaye tubitegeera wallahi tugenda twabadde tuli mu Ramadani nga tugenda mu 10 ebisembayo olunaku lumumu okugenda kwennaku ezo okutegeezaazo nze era ngenda nennenya abaseeka abamu naye kitera kyogera abo ebintu bo babitegeera batya kakati mmwe Ramadani mubadde musaala bangi kakati ate mudduse mukizeemu ki mu Ramadani ekitegeeza ekizibu kyammwe temera kimugizeemu omuntu oyo abafeya asomesa ekyo abafeya bani ndina mwaka oyo abafeya abatamanyi lwaki abatamanyi agenda kumanya kati singa abantu bwe bali babeera mu Ramadani bwe basigalayo Ramadani tiyali badde namakulu naye kijja kuba kizibu okutegeera singa abantu imaani gye baali balina mu Ramadani nga gyeera gye balina mu myezi emirala Ramadani tiyali badde namakulu naye obuzito bwa Ramadani bulabikira mu imaani okulinnya abadde tasaala n'asaala abadde tasiiba n'asiiba tasaddaka n'asaddaka obuzito bwa Ramadani obukolaki tebulabikira omuzikiti mu Ramadani gujjudde nti negundi azze Ramadani nzito naye si kyangu kyakutegeera nze nkimanyi kyetaaga okufumigirira nti obuzito bwa Ramadani bwo bwanjawulo teri asobola kuba nabwo mu myezi mirala kubeere ggwe musalatalawo emyezi emirala kale gwakunya banne emimbali nti Ramadani tebalina kye bayizeemu twagala osigale ng'oyizeemu nti nze kati kiyamu layiri kenayize ettalawo yanga bwe ngimadde ngimalako nti era omwaka gwonna ngenda kusaalanga bagana kiyamu layiri muzuuka ne musaalira ka 11 ekiro kati lwaki muleega bannammwe buli omwezi gulina ekitiibwa kyagwo n'eryagwo singa omukole buli lunaku amala omwaka mulamba nga asiiba asula mu kadaali aba n'amakulu amakulu gajja ddi ku lunaku lwaki era ne bamwambulira kibe giri naye singa abakazi bonna basiba mu kadaali ku dhuhuri mu kadaali ku asiri mu kadaali nejjo mu kadaali nejjo mu kadaali tajja kubona amakulu naye oba kigenda kitegereza
Ramadani gite toyiza kukaka bantu nti Ramadani nga bwebatira bwe bamusigala oba tewategeera naye ensomesa y'abaseeka basinga obungi bambi nawe n'otuuka okuwulya naye za Ramadani yange yafa togenda nekola mu Ramadani si byenkola Ramadani ine enkizo nnene nnyo togyepankirako ebigirimu toyinza bibala shahru Ramadana alladhi unzila fihi nemyezi emirala azakira mu Qur'ani nga bajogedde era yakalusigala abantu nga bali ku ekyo shahru Ramadan mulimu Lailatul Qadr nemyezi emirala mwali shahru Ramadan mulimu tarawih nemyezi emirala shahru Ramadan تصفد الشياطين وتفتح أبواب الجنة وتغلق أبواب النيران emyezi emiryango gy'omujjana bagiggula egy'omuliro ne bagiggala n'emyezi emirala bwe giri kuli omwezi gulina ebyagwa ebizitowa ebinene ebitasobola kubeera mu myezi mirala era kyobulaba n'emyoyo gibeera mirala bwegwako ate biba birala esinga ogula essuuti yo nga buli lunaku mwosiiba n'ekiro n'ojambala mukazi otaganda omulalu oba ogenda okwebaka nogira essuuti yo essuuti yange eyo neebaka n'engatto za buli kintu kirina amaanyi gaakyo mu kiseera kyakyo mu budde bwakyo obutuufu era obudde bwe buyita ekyo kiba kikoze eki Ramadani toyinza gitimirako bantu nti omwaka gwonna babeere nga bibadde mu Ramadani naawe abyogera tobisobola mwenna mulimu baseeka mbabuuza musobola okukola ebibadde mu Ramadani byonna nga bwe mubikola bulijjo lwaki muleega bannammwe Qur'ani mbadde muzisoma kati wabaddewo abasiraamu nga batuliisa buli lwakuna batufumbire kilo 10 muceeri ennyama tulya sibe ziri firiji nga buzireeto ziri bweru wa muzikiti kano kabadde kakola ka firiji kano kati batuladdeko ekufu kade bakasumulule kati mwagala abantu firiji bazigule baleete batuwe emmere mwaka mulamba amabazi ejja kubona amakulu gayegalabikira mu kaseera ako abantu bwe bakola zi naye sirowooza ndi mukibegedde kinjagala okukiriza nti abasiraamu leka okusoma irimu zimalamu bannammwe maanyi olwo abasiraamu abalina irimu enkambwe kakati mubadde wano nga musaala kakati layini zibadde 10 kati zisigadde 2 ekitegeeza Ramadani nti mulina kimuyiddeemu lwaki swala yokka n'abafiriji bazizze firiji nezibadde ibaada mubagambe bazikomyewo tubadde tulya emmere bafumbe lwaki mukalula abantu kuswala yokka era yentegeera abantu gye balina eyahijja omuntu ajja n'abuuza munne sheekh wagenda Makka noyogera bwotyo nti hijjayo yafa yaba mulimu basheeka balina irimu yetundu nga hijja yange eteirya kati abagikola bagikomezaawo olwokuba tukyankalanye naawe nakyankalanyewo hijjayo bagikomyeyo maama bwe nayogera buli lunaku banattammeka nti nyineemu ye lwaki hijja si swala zonna mpaji si mpaji zonna lwaki mulumbagana hijja ekitegeeza hijjayo yafa aya okoze otya eyo yonfu nolaba omuntu atta hijja y'omusajja eyalinnya ennyonyi Sulaimaani wagenda Makka abantu batageranga Makka bagende bazanye balowooza abakoma entebe nabo balowooza tuva Makka lwaki okumperekerako si kwekwafa lwaki hijja yange yefa abantu mbamazeemu essanyu ly'eddiini bahaji muzivuluze lwaki tova musola noga nti gundi kondyaza amaanyi nti esola zo zonna mpu mubere mwesiba ku hijja yokka tuyina zaka temugitta hijja gyemulumba shahada temugirumba zaka temugirumba Ramadani tubitanga yaga nti Ramadani ekuli nonimba bwobyo lwaki wano mu Uganda mulumba nnyo mu mpaja ettaano mulumba nnyo hijja omulabye bwanywa mwenge kati nti hijja yafudde mubita hijja abantu mubaleke bakole ibaada zaabwe nga temubakangakanga kati ffenna tugenda kusaala si bwe kiri
naye ani asoma Qur'an nga Sudais wali kufwe nga nange mwedi eyo gyennina yeeyo era gyentuukira Allahu akbar bismillah eyo gyennina bismillahi rahmani rahim mwozere muli mbaira bismillah nga tebasala bulunaku myaka anabira bismillah abantu muleko wa bismillah Allah mulongo kisezeeyo gwe ne bwona ogisoma tojja kwenkana b'e Makka era ow'e Makka bwakuwuliriza gwe bote bwosala bulijjo nti bismillah twendereyo ebbere ebyo kyolina naye fena tunamala okwenkana sura ekyo tunasaala bulowooza buli muntu akole wattakullah wannabagambye bannayuganda munansonyiwa bannayuganda si basomi aneeseeka nga tusoma wano osanga omusajja ng'asomera Saruna emyaka 7 tonnagimalako kisobola okubonero ya Saruna erimu nti ba ta sa jab sab sabba nabba yadda teyadda mwaka 7 tonnaba kutuuka an'amta alayhim temuli mwana tamanya Saruna mulowooza obusiraamu buluddemu neno ya Saruna eyigiriza omuntu okusoma Qur'an myaka 10 muntu tagimalangako kasaka nali ngitandiseeko muwakomawa ani yakuyimiriza abangi atugende ye agamba nti abantu ba Nuhu alayhi salam baali batono abakkiriza kikyayagala okutegeeza nti abagagga boolaba abatiba abangi Allah tabawadde lwakwagala aga nti kamba we balagajjalireyo gwali mu mbeera eyo abantu banno bamugamba nti tusuubiza kukugoberera ng'olina abankuseera bafaanana bati era lumule nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'ayagala akonvinsinge ku bagagga Abdullahi ibn Maktum omwavu muzirajja nabbi anyiiga Allah yayingirawo n'agamba Allah n'atuwulira statement nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yamujja mu mbeera lwaki abasa watawalla anjaahu al-a'ma sura mukimanyi oli muzibe naye asinga abali abagagga bootudde nabo nti wange sibitudde mana bugagga oli ayinza okubanga mugagga mu taqwa inna khayra zaadi taqwa gwe mugugu Allah gwasinga okutunuulira tatunuulira bino byakunsi bino byakuleka bakuzinge bakutwale nga wallahi mu ngalo zo temuli kizimbe yadde emmotoka yadde kaadi y'emmotoka oba land type nolekedde baana naye ogenze khayra zaadi attaqwa taqwa yogenze naye Allah agambye nti buli nabbi eyajjanga nga Nuhu bwe yajja n'abaddawo awo bayitirivu wa hammat kullu umma naye buli umma gye twatumangamu nabbi hamman yeswantanga okweswanta kitegereka kweswanta kitegereka yesomanga nibyeswanta nga baagala okukola ki birasulihim baagala okulyawo muki Allahu akbar naawe n'omala weepanka n'osituka ku lumba ewammwe ng'osome zino aya bamuzeyi bayinza nti asomye ki damutuwulire akagambo damutuwulire nga yawulidde dda batayagala kumuddiramu olwo hammat ayagala Yesu antayagala kusitula kwasinga marehemu kundi olende yogenda byogera nga oli waggulu bakufulumya mu kidaala mayiga ennaku Allahu akbar amazima tegoogerekeka bw'ogogera mu bantu hammat kullu buli umma ekkiriza mu kiri eyagala kusitula busituzi birasulihim liyakhudhuhu bamukwate bamuvumbagatire oba kumubonereza bamubonereze genda obisomera ebyewamu oyo yatabulika okutabulika kitegeeza ki wano waffe
yasiriwala kijja mu makulu gali abo batabuliika abatabuliika bebakola be basiru mu ddiini obasiru aleeta wano obutabuliigi bwe abatabuliigi abasalafu basabilillah genda eri mu banne be baliwa amuyine ng'egye mutuvumavumamu eyo oyo togulikuyikulabo nti kiki kyomulabiddeko eduwa zaffe tazibeeramu kiwe kiri emutuvumye eyo nga mujjenze mbannamu naamu katulindagana naam tukomye kuki nti buli mubaka yajjanga n'amazima abaalinga ku bukyamu baswakiranga nga baagala okukola ki okumukwata bamubonereze mu maaso g'abajjajja mu maaso g'abaki g'abatakkiririzamu ekyo takkiririzamu wajadalu bilbatil bano bajjajja n'abali ku bukyamu nabo balina ebisonga byabwe kwe bayimiridde naye nga bawakana nabyo bye basimbawo bawakane nabyo bye bataase ku nsonga yaabwe liyudhidu bihi lhaqa basaanyeewo n'ebisonga byabwe ebyo amazima agazze mazima gazze gagamba kusinza allah omu teri kusamira yagandiseeko okusoma osoma tobiwulira naye kakasa nti nabyo gyebiri oyo aba akutwalawo emizikiti mu kizimbe naye temwerabira naki n'ebyaffe ebyensi temuyita byansi bino byaffe byansi ate ffe tuleesa ebyensi n'akhira ebigenda okwonoona akhirayo nga bigyononera ku bino ebyensi olina akulukira jajja gundi yalina ekitabo lye baaliyitanga gundi jajja gundi yalina ekiggwa bakiyitanga gundi olujja olwaffe ewa kabaka twe tukola ki nali olulala mpulira nempulira bankaluwa obeddira ki mukola mulimu kyewu ewa kabaka yogera tujja kutudya tomanyi toli muganda ge mwe mukola kujjawo amakulu ga kabaka amakulu gamanyi kabuyonyi bakabaka balina ebitiibwa so bagayita makulu allahu akbar walillah enagisi bagiyita makula nimukansiba okujjayo oba olyawulira ekitiibwa nga gikuttemu aliko akutte matooke obuwangwa bukusibiza enagisi nga sidde omunyige allahu akbar wajadalu bilbatil balina ebisonga ebifu bye bateekawo nga bawakana nabyo mbu basobole liyudhibu bihi lhaqa bazikize nabyo amazima getuleeta allah aga nti buli mulembe gujja gubeerako kakikibwati tuleeta amazima olinayimirizaawo ebisonga bye naabanga atidde ekisosonkole kyejjabe ku lwazi nti olwazi lwatike olwazi ge mazima bino byawakanya nabyo amazima bisosonkole kiki ekirina okwatika ku bibiri ebyaffe bisosonkole nga twagala bikubisa olwazi ekitajja kusoboka olwazi lujja kusigala nga lustandinze ebisosonkole byatike nga bikolaki olwazi lwe luliwa olwazi kutayirira ebisosonkole kubeera n'amaliba era essaawa etuuse ebisosonkole ne byatika kutayirira n'ayitawo kimira okuna ebirala buli etuva ku mulamwa gw'obusiraamu tulina kutomera nabiyuna muhammadi sallallahu alaihi wasallam yatulaga yali asinga okumanya embeera zaffe n'agamba ebintu bisatu temubikeereyanga eswala bwetuukanga tolindiriza fi awwal waqtiha okay omuntu bw'afa
muzikire nga otolinda ne bwomutereko omwezi omala budde bwewiikiriya omwana omuwala bwakula kiki obuzibu bwetusanze awo obuzibu bwetusanze awo buli musajja omukulu ali waggulu w'emyaka 5 mu maka ge mulimu abaana batali bakiraamu Sandula Mebo naye nga abaana babakadija etabu yava ku taata balwawo kubakola ki n'abaana ne bawogulula nakugamba nti ente singa oba ogisibye ku muguwa neesala ekiro esula ekola ki naye singa njagala ovunule olukaaba olwo ebeetegeeza ki ebeebawaana nti mwebala okunteeka ku muguwa oba ebeebavuma ibisiru mwe byebase muntenze nze ku muguwa nenoonyeza oba temusobola kunnoonyeza sibe lulimu lwebeetambuliramu Allah alibalabe ekiro n'emisana mwansibidde yesobola okwenoonyeza muli embogo zikaaba embogo mukibira muziwula zikaaba kati musiba zaaki omwana omuwala nga kyatisse kiri nazzi kyeyagamba Allahu akbar abasajja bajja ne balunda ente zaabwe nga nzungu tebazaagalako nganda obuganda buyina ki enkwa naye ekizungu nga kyasaze kirumba akaganda akaliko enkwa ne kagamba bananfuuyira enkya gwabasinze bananfuuyira enkya nawe omugagga ow'ebbeeyi atayagala mwanawo kufumbirwa matiya oba kakamata akanaku omwana ajja kuga nti kati nti naakola kyolubuto lwani lwa Fred kiki Fred mutabani wani wa Kosima ente nganda egenze ku nzungu obuzibu timing budde bwakola tubasanga eyo mukyalo batuyise ku CPCD ebiwala bya CCC amabeere byali byakufumbirwa yesterday naye amabeere tebirimu nga tubambi bikazi byattu babireke biyimbire mu seeka kali kati kalungi kati nogambala bataata wooza ali kuki kali kati kalungi amutwalawa kazanya kabuka kalabikanga omwezi babirese bikazi byattu biri mu B6 kusibabiyita sukulu kwayo sumabikusuki kikazi kikulu kyali kyakufumbirwa jjo kiri mu P6 n'omugenyi omukulu n'alyoka mu kifo ky'okugamba abange oluzibu bwenda biwana abaana bano mubafumbize adda mu kikali muweerere nnyo abaana alagawooli tetwategedde obusiraamu lwobuvaako gw'owomoka agamba nti yudhibu bihi lhaq amazima baagala okugakuba ebisosonkole mbu nago gabebe nteke ebisosonkole bibikalikya byaffe ebyagala okumenyawo ki limu memba wa paliamenti omu yayogera n'agamba nti twabadde twagala okuyingiza ennyambala enkyamu mu ggwanga mwe abasiraamu tebebakwatako mwe mwesiimye enga ya rabbi nabo bakiraba alhaq mazima gali musana Allah agamba abo abaayagalanga okugjawo amazima nga bakozesa ebigambo ebitalina wei ku mazima agalina wei fa akhadtuhum nabakwatanga nemboneza nenjiweeri fakaifa kana iqab naye mwalabanga mutya ekibonerezo kyange ekireese obuzibu baana bange basajja bannange mfwe abasajja obakalekaliko naye abakazi omukazi ojja n'omugamba nti omwana ono ndaba akuze tumufumbize nagamba okujjako abamujja wange nze owange alina kumala ki diguli waliwo gwolaba nga asobola ogikola ki oyo gwolaba nga asobola okimala kumuleka akole ki naye waliwo naawe mu bwongo obwo okolaba nti diguli talina gyagikola ki obwongo bwo tebukusengejjera eno gavumenti yajja netuwabyawabyamu abaana yabateeka mu myaka abawala mingi 18 kibe kiri 18 taba mukazi mukulu abaana taba mukazi mukulu
okujjako amawanga amalala niwo niwappi wonwonwa 18 aba mukazi mukulu oyali badde alina abaana 18 siwe kyali badde kati mwekireesa abasiraamu ne babakwatira ku mbaga mufumbiza abaana abato abasiraamu tusi bwe twakolanga oyita buyisiraamu 3 4 5 nga balabika nga bali ebweru n'oteekayo wappiki kati banakugamba ofu olyake nakojjaawe naye mugeze ne mweyanika ne babasibira obwereere bafumbiza omwana atanneetuuka myaka 17 aba muto mu gavumenti aba muto naye mu Buganda aba mukazi kati gavumenti ne Buganda tebikwataganye tetusigaze Obuganda n'obusiraamu bikwataganye naye kati ekireese ettabbu abaana abavubuka baagala okuwaza naye obuzibu obuliwo abakazi batuleme abasajja tuyinza okukkiriza naye omukazi n'agamba nti nze njagala ente sibaagala bwagazi omuvubuka wuno yakava mu kisomero njagala ente pikipiki entebe sofa seti nazo zayingiddemu sofa seti akatanka k'amazzi byonna bigenda kumuwala kali kati kalungi agenda kwena bizinesi waka ekiri abaana ne batutabalako ne batuddukako ne beenoonyiza amakubo kuba tebatunulidde ebyo byosaba bo ekiri omwana mwana n'atabuka nakuddukako naga ataata mulalu byayagala nga ne abisobola ne muzuuza zibajeti ne muswaza ensi ngenda noteekamu empale y'omuka ey'omunda owasibaka talina mpale kakati ne kyebabakozi olinga gyabireeta emmotoka nagireeta naleeta n'engoye naleeta na kino baba baddeyo ne babizaayo kati oba ofunye eki ntubadde tulyamu ku swaga kati olidde eyo swaga emmotoka bagikuleetedde ate bagizizaayo entebe bazireete bazizizaayo osigadde mu bbanga olwo eswaga likuyambye omulamu omukulu gy'omubaka agambye nti bw'abanga azze bwe muli man tarbawna bidiinihi ne musiima eddiini fazawijuhu mukole eki wa illa bwe munaagaana takun fitna mulinde fitna wa fasadun kabir ne fasadi temutalabangako weeri oba teriiwo mu maka g'abasiraamu kati osangawo bammole osangawo bammebo leeti paatu bwe bajja nabo wano okusaalayo ogera mama Sandula mama tuli ku yidi nno yazze n'akaana ke mama Sandula wangi Sandula zessaalayo tuleetedde oluusi abaana baffe biki nga tusala ebintu ebitakolaki abasajja abakulu tukyakaala amaziga naye kiruma oba mwe tekiruma kiruma okuddayo omwana wono mbuuza nti olubuto lwani bapaatu paatu mu Luwarabu sahaba ki kati yakuze katato wali oyagala nkole ntya omwana kati bambi abaana baffe mungu abasaasire kati bagenze ku TV mugala abanoonya bambi ne babazimisa n'atambula bambuuza omukyala bwe kikijja weemanyiiko nti bwakabina tokalaba nomere mwetonza bamalekebera kabina malekebera ebigere malekebera enjala edda babukeberanga obubina negaiso neba mwetonza mukazi wattu ali ku TV tambula mugodde eri bakuyita kumodola namodola naddeeno olaga otya eriiso lyange amaleko oyogerako liiso banatya babikuza kundi nti kundi nyina ddene bakazi battu balajana banoonyaki bataata babavaamu aye nabo bagenze ne bafuna obujega nagandi atalina sente totagasetawanya essimu yange oyo aba agala mukazi mbu n'abasajja nabo bagamba omukazi atalina ki tugende kola embaga gy'osobola entonotono gulekkere zaffe ez'ennyama 5 ez'omuceere 5 sikankata ne swayibu
tuyingira mu ddiiro lyaffe al-fatiha bismillah teziriyo embaga ezo nze wallahi zigendako nnyo ng'ate maka g'abagagga ali weegali ate nga kategereka mitwalo gyaffe 5 yali mukola ebibaga ebinene ate ogenda kutuba ku mahali nti wallahi sheekhe twagerabidde endongo mwagitasudda mahali mwagerabidde mwani yabagamba nti sukaali teeka mu busiraamu seeka ki yakibasomesa enkoko y'omuko ekanzu ya taata ekanzu y'ennankani nimuwala ebintu bya buganda ate nga muli mu busiraamu obusiraamu bumanyi ki mahali naye n'agamba fala junaha alaikum fima taradaitum bihi kyemba mukanyizaako sayidi ebbiri ekyo mungereeko naye kijja nga baizawi sigwe mulamwa omulamwa gwaffe mwana kumufunira wakola ki ensi yafunze tewakyali bifo waakhadtuhum fakaifa kana iqab ekibonerezo kyange buli abuuka ensalo zange mulaba kifaanana kitya si kya bulumi bannange wallahi kya bulumi teri taata akyagala kuwulira nga amannya ago ge gali ewaka taliiyo allah agamba nti kadhalika bwe kityo haqqat kyamala dokkakata kalimatu rabbika ekigambo kya katondawo ala alladhina kafaru kubanabeera abakafiiri nti bakugwa ku kibonerezo kyange ng'abaasooka bwe bakikola ki bwenamala okukibawa wano ate neeri gye tulaga annahum ashaabi na eri nayo bagenda kukola ki wano ekibonerezo kifunye ate neeri bakulaganyisiza nti ogenda kubeera mubajja okuyingira ki aba allah atuwa okutegeera ebintu bye naye si byangu bannange kubanga ensi etuwalawale etuzeeyo obudde bwe buli allah agambye abakkiriza ekigambo bukkiriza okumanya kinene nomala okukkiriza allah yo twakirabye nti okukkiriza allah kimu ku nsonga ezaanukuza omuntu eddwayo mbagawira salaka ibadi anni fa inni qaribu ndi kumpi ujibu nyanukula da'wata da'i dduwa y'omuntu abankowodde idha da'ani singa akola ki naye nga tonnaba kunsaba abantu bagambe falyastajibu li nange banyanukule waliyuminu bi bakole ki banzikiririzeemu bwe banaaba banzikiririzaamu ne banyanukula nange nja kukolezi bakola ki naye banaaba tebanzikiririzaamu banoonye bwe basaba bwe kakati oliwa besigi era gwe wagamba nga towa basi yako towa barabarani manya biki Museveni n'akulaba ate bukedde nti ebintu byefudde nti ate nyamba muzeeyi mbadde njagala kantu kano nga sooka omala okumpagira olyoka onsabe nange ntegereka allah twagamba allah agamba nti alladhina yahmiluuna al arsha abo bamalayika abasitudde arshi al arshi waggulu eyo gye tutamanyi waliyo ebitonde bye batunyumizaako naye nga si byangu byakuyingira mu bwongo bwange naawe ekisooka waliyo ekitonde kye bayita al kursi musoma ayatul kursi nga nkulu nnyo mbuusewo weewo otuwa maziewo nze ekizibu kyemmanyi nti bwe mbasomesa abantu abakulu eddakiika bampa 5 ezisigadde tuba tukwana bukaya Rahman naam mbadde kukyanderabi nti waggulu eyo eriyo ebitonde ayatul kursi aya erimu ayatul kursi eri mu Qur'an naye aya eyo nnene nnyo era bateeka bagisoma nnyo ku dduwa ne mu bizibu byaffe byonna olw'obunene bw'ekitonde ekirimu allah yagamba nti wasaa kurusiyuhu nti kurusiyi ye nga z'okusinga samawaati eggulu zonna wal ardi ng'otaddeko n'ensi waliwo alina obwongo obupima ebintu ebyo eggulu 7 zonna ng'oyaliridde esooka neggwako n'eyokubiri n'eyokusatu
teekako n'ensi bw'oleeta arushi alkurusi n'ogituuzaako byonna ebibikka ng'ekibatu kyo bwe kibikka ekinusu. Ekinusu kyeki nze eggulu naki ekibatu kyeki kakati baga nti soma aya eyo ekizibu ne bwe kiba kizitowa olw'obuzito bw'ekitonde ekirimu nga Allah subhanahu wa ta'ala omusee gwalina arushi eyo etamanyi bizitowa na binene na kino kijeewo si kinene siki ku Allah subhanahu wa ta'ala n'otawassala oba n'oyita mu aya eyo mujeyambisa Allah akugirewo kubanga alina ebinene kino si kinene ku ye. Ntegerekese bannange naye ate waliyo ekitonde ekitamanyi kurusi nga bw'oba okitadde ku kurusi era oba oddidde ng'ekibatu kyo oba olusaniya n'obikkiramu ekyebitaano. Kitonde ki kyebayita al arshi. Batugamba nti arshi arrahmanu ala al arshi istawa. Allah ow'ekisa ku arushi kwakoze eki naye batugamba obanga akutte ekinusu n'okisuula mu ddungu bw'oba ogikompiyalinze ne kurusi. Arushi lyeddungu kurusi kyekinusu. Obwongo bukyaliyo tebusobola kutuukayo oba oyagala bubanduke buki bagenda omusajja pulesa zimukubye ng'asomesa ne banne babadde asomesa bonna bagudde tugamba bugambi nti Allahu ebyo byebitonde ebiri eyo waggulu batunyumizaako biki binyumize. Naye arushi eyo gy'owulira esituddwa bamalayika bameka nga bw'obeera n'akateebeko nga kaliko amagulu ameka bazitowa kwenkana ki bana abagisitudde enkondo eziriko. Naye olw'obuzito bw'olunaku lw'ekiyama bagenda kuba 8. wayahmilu arsha rabbika suratul waqi'a wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin 8. olw'obuzito bw'olunaku abaana tebagenda kusobola mbeera bayambibweko 4 bafuuke 8. Allah munene basi munene ate munene okusinga byonna ebyo. Nolaba ono amwerijjako abikka enswa ekiro. Allah munene basi munene bw'akugamba nti olyanga ensolo nga toyogeredde ku linnya lya munene aba mutuufu oba taba mutuufu. Ensolo ekaliko bisimillah Allahu akbar togiryanga agikobi. Tewategeera Allah era tojja kumutegeera wabula agenda akunyumizaako bunyumiza kikyali. Era bw'agamba nti teyazaala alina obwetaavu bw'okuzaala oyo alina obwetaavu obweraka ku Mariya bazaale Yesu. Kale kuba akafaananyi nga mwebaseeko yenkanawe yebase ku munne mu bwongo kijja wama qadarullaha qadri. Allah tefaamutegeera mu bukakafu bwaki kyekitwonyabonya. Oli basomesa Allah alabanga embogo tuwekiri. Allah agambye nti abasitudde arushi waman hawlahu n'abo abali ebbali wa arushi. Awabeera kabaka wabeerawo abambowa tuwekiri wabeerawo abali mu lubiri wabeerawo abanene be. Kabaka waffe wano bw'aba atambula tabeerako basirikale ne bw'aba ali kuki doyiro bagita doyiro tabeerako abamuwerekera. Subhanallah. Allah yawa ekigambo kabaka obuyinza atambuza bigere naye basirikale bagenda bamugoberera. Kiwe kiri obwakabaka obwa Allah tebulinga muno bwe bamumuggyeeko badde ne bamugoberera asigala ngani nga ggwe. Naye kabaka bw'abeera ng'ali mu bwakabaka era alina enjogera nga ya buki ayogera mpola mpola tapapa nga ggwe olina kuwuliriza nayogeza esimbo naye bwe bamumuggyako ayogera nga ggwe oba ntegerekeka tambe ku munene kuba mutanda. Naye waman hawlahu abeetoolodde ebbali wa arshi
ndowooza ekifaananyi kyowakabaka okitegedde. yusabbihuna bakola ki? batendereza subhanallah bihamde rabbihim, amatendo gani g'omulezi waabwe Allah. sabbaha kyekigambo subhana, hamdu rabbihi kyekigambo alhamdu, byebigambo ebiri abali ku arsh byeboogera. bakadde baffe nno bwe bamala bitigira ne babissa mu tarawih, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, bigambo by'abaani originali by'abaani, si bamalayika bonna, by'abaani abali luddawa, abali ku arusi byebigambo byabwe. edda twabyogera nga mutalawiyo banedda mutalawiyo naye babiyogeddeko bameruka mwene yise talawiya anabe byogeddeko abalamu abivaako nti bida biibino kati gwe sadde ekitalawiya namba yogeddeko. Allah agambye nti abali ku arusi abagyetoolodde ebigambo bye balina okwogera subhanallah wa bihamdih subhanallah alazim subhanallah bye basaakanya nabyo. naye wano ewaffe twogera tutya ku kabaka waffe? saabasajja wangaali, saabasajja wangaali, saabasajja wangaali, saabasajja wangaali, saabasajja wangaali, swala na nabi. ebyo si bye biri ku Allah. ewa Allah baliyo boogera ki? subhanallah sabbihuna bihamdi rabbihim, bali mu kutendereza nga bali ku bigambo ebikulu, naye bakuba tetwabitegeera. subhanallah tetwakitegeera, wa bihamdihi tetwakitegeera. era kyoba olaba olw'obukulu bw'esswala batugamba tubyogerere ne mu swala, ne batugamba ekifo omuntu wabeerera okumpi ne Allah kifo ki? wahuwa sajidu ngaali kuki? kale naawe weefaananyirize ng'abali okumpi ne Allah abali ku arshi bwe boogera ekigambo subhanallah, naawe oli kumpi ne Allah yogera ekigambo subhanallah. tukyogera dde subhanallah mu swala? subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ekyo kigambo subhana tekisaaga. kyajja mu Qur'ani nga kiragira emirundi ebiri, nga bakiragira nabbi abakyogera so sikku kyali kikinga ye, naye n'atobbirako buti sabbih isma rabbika al a'la. sabbih kitegera subhana, nga balagira nabbi nti yogera ekigambo sabbih isma rabbika al a'la. nabbi n'agamba nti ekyo kankibbireko umma ij'aluha fi sujudikum, akubaka wadde nze naye olw'obulungi bwa umma, kubanga bilmuminina raufu rahim, eri abakkiriza wakisa ate abalumirwa. naga sijja kukoma ku nze nammwe abangoberera kankababbireko mukoogere, naye mukoogere fi sujudikum. kakulu ka subhana koogerwa bali banene bali ku arushi, naye nammwe wano wemubeerera okumpi mulinga abali ku arushi ne Allah nga muli mu sujudi mukoogere. naye olaba oli atippye n'ebigere waggulu biyimiridde ku binne byabyawo za subhana, tamanyi buzito bwakyo. ne bajja mu suratu lwaqi'a ng'eggwako ne bamugamba fasabbihi bismi rabbika alazim, subhana neekomawo. bagiragira munene Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'agamba sijjaku talina kiyakodowalira nabbi. wala aya agamba esatu kuwirat n'agamba bibanin banin alo ay gambika wama huwa ala alghaibi, bye mwali mutamanyi nga babiwadde nabbi teyabikodowalira, yabitusanukulirako. ababitegera ne babikozesa, abatabitegera ne bonagira ki yabibuukamu. kati nabbi bamulagira ebibye subhana rabbi alazim, n'agamba ekyo bakindagidde naye mukiteeke fi ruku'ikum, ekyo mukiteeke mu ruku'. yensonga lwaki tugamba subhana rabbiya, mu sujudi ne tugamba subhana rabbiya
lwaki subhana lwaki subhana kubanga subhana waman hawlahu abali wabbali wa arshi yusabbihuna bogera subhana bihamdi rabbi nga batingiriza bwe baba bagadde okwogerako Allah subhana yabeera ku mimwa. Twamutegeera wati twamutegeera sabe Allah tuwe okumutegeera ya nabi gamba sahabi osabanga nnyo gamba Allahumma a'inni ala dhikrika nyamba nsobola okwogerako bakwogerako batya abali ku arshi yusabbihuna bihamdi rabbih naffe tuyitiize nnyo subhana. N'atugamba bwe baamala okusaala basahaba abaavu yabalagirira kukola ki? Yabagamba mu abaavu bwe muba mwagala okusanga abagagga nti mwempawo eddagala yasooka kigambo ki? Munategera subhana wallahi ndaba temumutegedde munsonyiwe munategera subhana wuno gyafubutuka ennono andi mwaganye ennono tumunonoza tumugjawa ku arshi ndaba naawe ono yogera ekigambo ekiri ku arshi gyewawulidde obunene bwakyo ne bakikuleetera mu swala eswala baginona bagijjawa yava kuno ibada yavaawa ye ibada yokka gye banonawa ne batubbirako ebiri mu ggulu ebinene ne bajja nabyo ne babituleetawa. Naye kugamba eswala zaali origino mmeka ne bazifuula mmeka singa zasigala 5. Walibadde omusiraamu ntyana nakuwajuza ekyokulabira ku nega nti singa omusajja mutembeeyi abadde atunda akaseppiki namuzeeyi oyagala eseppiki leeta nabe akaseppiki kammeka nti 10 hamzeeyi nogamba onsedde naye akaseppiki ko kalungi nadde nkagula nagamba mpa 5 siziwezi mpa 3 yogera ekikomo saagala kuntawanya leeta 5 omusala agatunda 5,000 bwagamba 5 n'omugamba nti okyanseera oba otegeera oba yagakagula mmeka agenzi kabadde ka 15 naye muzeeyi nga bwe tukayanye nnyo mpeeri n'ogamba nti sikuwa 5 bwakakwata n'akakukuba mu kyenyi aba akoze bubi. Naawe swala zaali 5 ne bajja nga bakusalirako paka ne baatuuka ku mmeka 5 nazo zikulemye bwe bakanyuga mu kyoto baba bakoze bubi osaana kutuba nedda ate ne basigala baggaye nti kale saala 5 naye tujja kusigala nga tukusasula ameka bwe buba busuubuzi busala obwo tijaratan lan tabuura eyo ye business etali mulonzi obudde bwadeyo eyo aya nga zitujja kusobola gimalayo naye yagala lunaku lulamba subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta